She is a woman. Enjalo kuhuliza kaba chala mwena awali mungwanga Uganda. Nembaga manti bera mchala. Bera mchala na ama sajia tekuduku wechitibwa. Sajia mbanga tutakuwa chitibwa mungambe please. I'm a woman. Asobulu kujukira. Abamba watu wajukira. Abamota ayagara yetaga kumube ilako na mganti. Sebo unzi kukuba ndi mchala. Sebo unzi kule kanina ndi mchala. Sebo ebibu nebibu bitekeduku kupa uru kubanti asajia abamu nangi. Ei bitabi jukira. Nenga asajia abani na madara atekeduku wa mchala. Echitibu wacho na. Echimusania. Yenze kapala. So, what a weekend taxi. Wuna manyane masawa tumbude, walakoso uno manyama ne masawa tugenda twala jumba nagwa kubanga munji atagande katono. Yes, Kabalaga. Angie, what's up, baby? What's up, Kabalaga, baby? Yeah, I'm cool. What's up, baby? Wanji? Mm-hmm. Nyongero kubuzako yonajo sinziro kuulirize mpologoma. Negama nti tuweze miaka abiri mwaka guno. Akati chichiba chitegeza nti simba te nsajja nyo kumulundi guno. Elevi nitu minji nyo vyo gendo ukulaba. Evyo uta ulilanga ko kumpeo yon na. Go genda bi ulilanga nukurugola simba. Empakaza jogoli. Zigenda mumaso. Eranga tugama nti tuli kumutendele ugo kubiri. Ngato tegekira final. Zinaba onga na kuzomo zinaba kumi na musambu. Omwezi gujja kuwa gwa kubiri wali ku New Royal Gardens Nansa na Kabumbi chikubo echo ukiririra okumpi na amastore Nansa na Kabumbi New Royal Gardens yetu nabera katuli ku level ya kubiri ngabana abatunka aba secondary school batunka mu comedy mu mpakaza jogoli buli chiro wano munaku enjerere kuva mera mauli age sawe satweze chiro. Yes, njalo kubulira kusomero ya Feria Brainstorm Talent Center. Nyongero kugamba nti leto mwana kakati tumusomese, tumigirize. Okula, okubera kwa ngakula kuranya talent ye. Ngasomo kula ku radio, kula ku TV, kuba bivuga bya music. Kuyimba, kubera DJ, kubera producer, kubera Miss UA video mkugu. Okubera makanika mkugu, owe motoka, na owa masanyalaze. Oba ate okubeera omunakyalani omukugu fashion designer. Kale, kikubira essimu erizi omusanvu tano musanvu zero nya tano musanvu musanvu munana zero musanvu tano musanvu zero nya tano musanvu musanvu munana sobole okutufuna obulungi ku somero lyaffe lya Brainstorm Talent Center. Sobola n'okujja wano nenkubuulira ebisinga ku ebyo naye ng'ate era osobola n'okugenda wali ku somero eriri wali ekisaasi ku luguudo oluva e Bukoto opposite ne Ruth Gardens. Kale! Ndoza kanta andi kile wano. Olunaku olwa jo. David Lutalo. Kabaka wa muziki mugwanga. Kunganyize miaka kumi. Ngakuba omuziki mugwanga Uganda. Oluva nyumaruo kukuba kaimba kapa apala. Jemuka jukireye miaka katijiweze kumi. Bedu. Bwatyo miaka kumi ya jike ya yajituseko nga pechi vure chade chinene nyomu cricket opo. Jiyakubide nyimbe zenja ulo. Abagizi beneva sima ni waga antimuana kwe okuba. David Lutalo. Yabakubide nyimbo kuvira dala
kuzika papala je yatandikira nokutuuka kakati eno jali muziwololo emuku cricket obo je yabadde ekiro ekikesezo nako lwaleero. Mugeme yasazeo kumusabira yagamba nti agala ayimba ati paka ku myaka nga 92 ng'akyagenda ku cricket overnight abantu ate abo bonna ababaddewo ne bajja olwo nga bo bali mu myaka 89 nimeigityo tusaba omukisa gw'omuwadde guli n'okukendeera siwulira amiina kyabanga mu akapiwa kote amerenevi na uyariko konsati ya Tauni wanita kuhu konsati yego weze miaka chinana na mwereza na mwereza na mwereza chinana katona kumye mwereza afese wata bandete wani mwereza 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 eno kuchufoje chumo tusangirane mozeweku katona msuse ena Tauni tukusabide eto wazilo ni mwenga paka mwakate alake ya mwaka amati kapri ya mina satu ya kumiri asema ya David Lutalo nga emyaka 10 wajigwereddeko kakati nga akuba muziki kiba kitegeeza nti album ye eyasookera ddala eyakapapala gye baguza omukulu Abitex right bagimuguza emyaka 10 era giba giweddeko kakati kitegeeza nti right zonna zonna ziba zimudidde okusinziira ku musasi wange omulungi Shuapo nga bulijjo David Lutalo yategeezezza nti musanyufu okubanga ekisaawe kya cricket ovo kya jjudde n'abantu abazze okumuwagira I'm going to go to the house. So, Chirungi Chichofunye Kuyinga Chovu
era abantu abantu balaye bazze mu bulungi okay oluva zekyoko tuweko ku bitundu ebyenjawulo byogenda bovudde ku cricket over nakwenda lugenda ku bolayi budde leero wano nkya mukono nga 28 Masaka then eri bungi wiki eriddako nga 2 mutukula nga 3 Kyotera nga Nyamalala then program enalegera kukuma okay tulabye omwaka 2018 tutandise n'ebintu ebyentiisa tulabye muganda waffe radio bamubanguge abayimbi oyinza kuba amagezi kyokwekuuma kuba tulabye obuvuyo bungi obadde bubeerawo ebuto kiki kalisiubula abawuliza baradio abawuliza radio simba mbagala nnyo okusinga ddala bafanzi bange abakozi b'oku radio simba mwagale kumpromoti nga nga nkola thank you so much mbagala nnyo Lutalo era yategeezezza nti ayagala amoze radio singa akuba ku matu agende ambulire enyiri alokoke atuyambe asuse Moses Radio era taata bwanamusuusa njagende wa Moses Radio kumavivi gange nfukamirire akirize Yesu Kristo omubezi gwabasabiramu ngaasaba wakatona yakikola kasita mukama nyamba nakkiriza Moses Radio madengo Nakoralera agenda kubera ku koordinate ne mukona awo kuingira kujja kuba mutwalo atona korencha tujja kuolekera Masaka kukijja bwemi ne weekend ejja tutyo.